Akabenje akamanya akagudde kampiringisa ku lw'omukaaga akawungeezi, abantu abasoba mu 17 ne bakafiiramu n'abalala ne balumizibwa bya nsoso. Mulimu tweera, mulimu kabenje 2, mulimu enoonya, mulimu nsa. Kati omuwendo gw'abantu abafudde guweza 21 okuva ku bantu 20 nga bwe gwabadde olunaku olw'eggulo nga bo abaalumizibwa bali mu kujjanjabibwa mu ddwaliro e Mulago. Twogerera olwaleero abantu 21 be baakafa mu kabenje kano ate abalala 7 bakyayina ebisago eby'amaanyi mu ddwaliro. Tusaba Mukama atuyambe badde engulu ate ne bana abafudde Mukama bawummuze mirembe. Mu lukungaana lw'abamawulire olutuuziddwa ku kitebe kya poliisi e Naggulo, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Frederick Enanga ategeezezza nti balina ekifaananyi ky'omusajja oyo eyaviiriddeko akabenje ako. Yava mu layini n'agezaako okuyisa emmotoka ezaali ziwerako, n'aba nti eno maaso gye yali ajja ate n'asanga tureera lukululana ng'eva e Kampala edda ku luguudo lw'e Masaka. Ddereeva ono yabadde avuga motoka namba UAS 567C egambibwa okuba nga yeyavuddeko akabenje akafiiriddemu abantu bano n'okulumya abandi. Bwe twogerera kati twasobodde okufuna ebifaananyi eby'omuvubuka ono eyali avuga emmotoka eno ekika kya Noa UAS 567, era ekifaananyi kye kiikino tugenda kifulumya mu buli ggulire lyonna lyonna nti oyo yenna yenna amanyi omuvubuka ono, amanya ge wa w'abeera ne wawaali kati asobole okutubulira omuvubuka ono wawaali mu kyama tusobole okumukwata. Mu kabenje ako waliwo famire y'abantu 6 abaakafiiriddemu nga bano baziikiddwa olwaleero ew'obulenzi. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.